Amanya mpita wise killer. Nsonga lwaki tukunganye fenna olunaku olwaleero. Egenda kubeera video premier league yange wali ku kasiki launch. Ngenda kubeera ne DJ Masi, Kyo, MC Cuts, neba MC abalala bangi nnyo bagenda kubeera olunaku olwo olwaleero. Oluyimba lwengenda okupima linga leero lwe luyimba olusoose. Naye nga n'endala gye ziri era genda kujja mbasaba mulindye bulindi zikyange na bbawa. Oluyimba bayita nnafunye baby. Nnafunye baby bwe yakwata ku mutima n'ammala amaanyi kati nnina baby simukitinga simuwagapo. Okitegeera bwe kityo bwe kigenda otambula. Oluyimba ani yalukola, video ani yagishutinze. Oluyimba producer yalukola Giz Beats. Ekifaananyi yakikoze bamita Frank Ja, ndoza mwena mumanyi. Director mulungi nnyo, kyovala ekifaananyi kyavuddeyo bulungi nnyo. Ya. Nina management. Nako abankwasaganyizaako, timu nene nnyo. Sobola kumenya ono no, linaye bakola ekisoboka. Okulaba nga omulimu guno gugguka. Ati management gye ndimu nja kugamba nti ndi mu Divine Empire ne Andre era tukola naye kuba ndina programu nyingi nnyo ne Andre. Nina enyimba zennina ne Andre nga bwe nabagamba ne tusoose kukola ku ki ku luno oluliwo ssaawa zino n'ezo mujja ziraba. Oyogedde ku kya MC Cuts. Yes. Ate ng'olimuyimbi mujuzi muto. Obiseera ennaku ezisemabega twabande tulaba vaibarantinsi nga atandika yafuna obuzibu eri MC Cuts. Bwe nga bwenakyo wafeesinze gyali oba yakwanguyidde atya kuba takuwangako. Ekituufu kiri nti asobola oba nga tatuukikako naye buli muntu n'omukisa gwe kye nsobola okugamba kubanga nze nkuze mpulira MC Cuts nga mwegomba byakola okitegeera ne kati nange ndi wa mukisa ati nno ngenda kubeerako kumpi naye ng'atambuza omukolo guno mu maaso ng'era tukwasaganya mu buli kimu. Yes. Twali ku video shoot ne tulabanga olese ba tiktokers bangi okukyalinga mu gigi yeri. Video nungi nnyo era mwenna abagenda okubeerawo mugenda kulaba kintu kye twakola nti nno kyali massive nnyo kalungi nnyo saagala kwogerera ne nammwe mujja kulaba mukkirize ki kye mbagamba. Yes. Abayimbi abato naddala abajja nga balina management kasaba kuba hit management bazivaako ne bazira bangeza balina kyaweza abakolera management ye erishuwa etya kyenno gogobere nga omuyimbi omuto okuba hit naye kyanga ne manager si kirungi kye nsobola okugamba kubanga toba oba tomanyi manager yayitawo okutuusa wakukoze ki wakutuusiza neze ngamba mulina okubeera n'enkolagana nga mukkaanya ku bintu ebimu ekisinga okwawula abayimbi ne bamaneja eyinza okuba nkolagana nga byakasente nawe nga bw'obimanyi naye kati omuyimbi atandika obutandisi tolina kugobera nnyo ku ssente so kubeeko ne wootuuka sente ojja ziraba nga zijja buzi. Abayimbi abatabuseresenge muba mujja muba n'empisa era muba mwegonza because muba mulina kye mwagala oyisaawo naye bw'omala ofuna oluyimba ate n'ofuuka violent natogambwa akongolozi oli wakabi ekintu kino ekyempisa ogenda kikola otya kuba muindasitule abantu abasinga tebalina mpisa bamanyi bakabi olwokuba balina oluyimba. Kituufu ekyo n'ekintu kye sobola okugamba nti bw'ogatta engalo zino tezinkanankana buli muntu alinawo engeri gyakuzibwamu okitegeera buli muntu alina empisa gye baamuyisaamu okuva ewaabwe so kati nange ebyange byala takuzibwa ng'omuntu walina okukuzibwa bwe omuntu yenna mumanyi nti nno omuntu ekiti kimwajjidde mwe muyisa okitegeera
Yes. Gwagala banno nti maanyi ne just mukisa bukisa era nsaba bannayuganda bampagire kubanga ebirungi bigenda kujja mu maaso awo n'ennyimba gye ziri mu studio ne nsoose kukola ku luno zonna mugenda zaate muliro kye nsobola obbagamba nti bannayuganda mumpagire mwongeye okwaga muziki wange sigenda kukoma kkano kayimba kwokka ebirungi bikyajja Katonda ankwatireko nammwe munkwatireko ndabe nga kigguka waffe tukulaba nga primary egenda okusooka ey'oluyimba okitutemu bbaala ate nga ne ku nnyimba oyozoyimba tulaba tuyimba luyimba bwa mukwano olowooza togenda beera diverted mu kariya yo abakyala bakuvayo minge era mu bbaala naye waliyo abakyala naye bayuuza abaliyo si bayuuza ekyo gwa kyogedde yes Bwe tugira ku bayimbi abapya abazze omwaka guno oba n'omujjo oguliko, bwe tubalaba nga bali violent, likes of alien skin ayina ne kuyaka ku bajjo oluyi. Muganda waffe ow'emiggo ali ku miggo naye ali mu kkomera obudde buno. Ani ennoyo? Alimpa Ronald. Advice gy'olina gye bali. Nakyanjawulo kiggo ky'olina ekitali ku bo. Kye nsobola okugamba abayimbi abo. Kati saga boogera ku bigambo bingi wasi kirungi kwogera ku bantu naye bakendezeemu ku kumalala tewaliwo kyenkozesa omuyimbi waffe tulabye abayimbi nga bajja bani nga babeera inspired by ba artists ababasookayo omuyimbi kyakuinspirerizo okubeera nti ojoininga music industry bayimbi bangi wabuli muntu akola ekirungi sisoagamba nti muyimbi ono naye era obaako negwowulya ku feeling kati nze mbuto negomanga nnyo bafana ziza bafana era ndoza n'erinnya eyo bankazaako ko bafana nga buli wempita agamba bafana naye nali mayiminga kuseera ebyo nga neeyisanga ye saakoma mwegomba era musajja mulungi ekyokunywa kyanjawulo singa ofuna omukisa ogumitinga ku bafana oba olinayo oluyimba lwewakoze naye dda tunamanyi omukisa singa nfuna omukisa ogumitinga ku bafana obukosi neegomba okukolako naye kuba musajja wamanyi nnyo yes nawe oyimba dancehall simba dancehall naye ate nnyumirwa ennyimba za dancehall lwaki oyimba okuyimba kiva mu ggwe munda kitone kuva eri wa katonda yes ekigendererwa kyo kiri kimu myuzi kubino onoonya feemu sente talenti atokubakazi oba bakazi kubyona kyo kyononya mu myuzi ekintu kyendiko talenti situnulidde nnyo sente situnulidde nnyo feemu ebyo binajja luvannyuma nenjala situla talenti yange kyanjawulo ki kyogera oteeka mu kupromoting music wo kyawukana ku bayimbi abalala obukakkamu kikulu nnyo mu kintu ebintu ebyange bikwata mpola si papa ya kibuli naye nze era ensonga lwaki oli wano ogimanyi wano waliwo ekibuli olowooza ki abayimbi abaddewo kyebatannayimbako gwe kyogera kyoyagala oyimbako ekyenjawulo ebintu ebisinga byonna babiyimbyeyimbyeko ne music art ati kyoyo gwogenda okutuleetera owenjawulo oyo kuba abaana baddenga bajja bayimba naye ngaoluusi oli abeerawo nagamba naye ate ono keyazze ate asinze kuwona saagala byogerako nnyo gwe jja biraba saagala nsumulule nga bw'osuna ekyo nno kikyamu nze siri ku pressure y'abayimbi kuta music kumukumu wabanjagala nti ekintu ekirungi ekigenda okukolera omukadde
omwana omuto n'omuvubuka. Miziki gwe nnyimba agatta bonna. Saga kutaleera olu endongo bagenda kujoona n'abakola ekyo. Omuntu wali atategera miziki oyinza munyonyola otya miziki? Tewali buzibu, omuyimbi asobola okubeera ne bamaneja bataano nga buli omu alina omulimu gw'akola. Wakati kaminyonyoloza alina maneja omu oba edikenzoloza alina maneja omu. So omuyimbi asobola obeera ne bamaneja kkumi. Kyekyo sikirinaako buzibu bw'ajja ne tukola. Let's speak about your music again. I'm going to go to the house. Egwe mulinde gajja kujja awo maaso. Enkolagana kiriyo eri etya ne maneja Arafat? Eri etya? Misumbuye. Bisale, jangu biyogereramu.